Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe olunaku lwaleero jagadde mbalage ku ttaka lino. Ettaka lino limulaba akati kano kati ka Nkomamawanga, naye kuliko ettaka erijja liva wansi nga lyambuka bwe riti. Ettaka lino liba liteekeddwako enkuyege. Enkuyege ze ziteekako ettaka lino. Ettaka lino ddagala nnyo lyolaba lino. Ettaka lino bw'obeera olifunye obeera olisanga kati nga bw'olaba kati akati kano liba liteekeddwako nkuyege ze zibeera ziritaddeko, ziba zigezaako kuzimba. Kati ettaka lino bw'oba olifunye beera ng'olitwala ewaka, ligenda kuyambako naddala ggwe ng'oyagala abantu bo babeere nga bakwatagana, ng'oyagala abaana bo babeere nga bakwatagana. Ettaka lino lijja kuba likuyambako bulungi nnyo. Olikola otya? Olifuna nga bw'oliraba. Bw'omala oddifuna osobola okubeera ng'olitereka. Bw'ofunayo tugeze ewaka ne muba nga mulinawo b'okumanyagana oba mulinawo ekintu kyonna ekibeera kibagasse nga bonna abaana weebali, ddira ettaka lino toolako katono. Otoolako katono osobola oddifumbira mu caayi oyo gw'obeera ofumbye, gwe mugenda okunywerako ewamu. Caayi oyo ateekeddwa kubeera mukalu, ateekeddwa kubeera w'amazzi g'olina okuteekamu eddagala lino. Okwatako katono n'oteeka mu bbinika omwo mw'ofumbidde caayi oyo. Bw'oba oteekamu osobola okwogera, osobola okugamba nti baana bange njagala mubeere nga mukwatagana, mubeere nga mussa kimu ng'enkuyege zino bwe zissa ekimu, nammwe njagala mubeere nga mukwatagana, mubeere nga mussa kimu. Kijja kuba kirungi nnyo singa onaaba okikoze. Abaana abo bajja kukwatagana bulungi nnyo, oba abantu bo bajja kukwatagana bw'onaaba okoze bw'otyo. Ettaka lino olina kulijja kati. Enkuyege zitera nnyo okulya omuti ne zijja nga zizimba ettaka, ne zijja nga zizimba paka kwambuka waggulu. Ettaka eryo lijja kukolera bulungi nnyo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 07778734 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.